Yes, olutimbo lw'emirembe Salamu TV nyongera ko bazantu bale tulaba olunaku lwakubiri olunaku lwokubiri tuba mu ddembe lyaffe eryowebange banafu abeewaayo okulirwanirira abatakabanizi b'eddembe eryowebange webali mu studios aba Human Rights Center Uganda naffe bano batambula ne bagenda bweru wa ggwanga okulaba nga bagatta baba kwanaganya omuzungu kyayita comparing ddembe lyaffe n'ery'abannansi abalala jjukira nti era ebintu byonna kwe tutambulira biveeyo kale olunaku lwaleero twagala tulabe ddembe ki eritaliiko kkomo nti eryo ddyo tekuli kkomo okola buli kyoyagala twagala tulabe banaffe tulaba okwekalakaasa ennaku zino kususse kw'amaanyi nnyo bano waliwo we bayitirawo oba bali mu kiseera kituufu kale awo wennyini we tuli Hajati, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanso kulaba. Nze nsinze ssebo. Bali batya? Balungi. Olwaleero ogenda wa ogenda wa leero. Leero nyina olugendo okugendako ku kitebe ekya eddembe ly'abantu ery'obwebange ekya Africa kiri mu Gambia bayitayo Banju. Gambia katono babeere aba China nti Gwanju Banju kyekibuga ekikulu Gambia we wali ekitebe kya eddembe ly'obuntu ery'obwebange ekya Africa kibayita African Human Rights Commission. Africa Human Rights Commission. Jekiri. Okay. Embeera bwetyo bweri era sabiti ewedde twalabye abakulu nga balina ekigambo kye bafulumya naddala kuba naffe bano abagenzi bakubwa emiggo abantu sebo balwalira ddala Namboze agenda bweru kujjanjabibwa Zaake agenda bweru kujjanjabibwa embeera bwetyo bweri nsaba ombulize kuba tulaba abatulaba abalungi abakedde assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Mwebale kubanga mwakedde ne mulondako Salamu TV olutimbe lwaffe olw'emirembe. Amina. Bwatyo wali munamateeka Farida Kyomuhanji okuva mu Human Rights Center Uganda wali naggulu naye nga bwatyo bwali kanso tusookereko ddala ku mbeera embeera eriwo kati gye ndaba bantu tufunyemu kati abalwadde babiri spinal cord ya Namboze erabika maane yane mie Zaake omutwa gutwala bweru alina ekikookolo kiringa ekya golokipa waseno Peter Check ambala kikookolo bwati kati ne Zaake mbaka wa parliament naye bwali abantu bano eddembe lino balirinyiridde oba bo be bayiseyo balina okukoma ekibuuzo ekyo webale nnyo Mwami Ibrahim Ali. Amina. Eddembe omuntu bw'aba yeeyagalira mu ddembe eddembe lyonna lye tweyagaliramu litambula wamu n'obuvunaanyizibwa. N'obuvunaanyizibwa. Ffe ng'abantu tulina eddembe tulyeyagaliramu n'obuvunaanyizibwa. Tulina ne responsibility y'okubeera nga naffe tulabirira eddembe lyaffe naye okukuuma eddembe ly'abantu ery'obwebange okusookebwako primary responsibility eri ne gavumenti. Bwe buvunaanyizibwa namba emu gavumenti okukuuma eddembe lyaffe ery'obwebange okulabirira eddembe lyaffe mu kiseera kyonna mu mbeera zonna. Mu mbeera zonna kati abakulu abo abakungu b'oyogeddeko mu mbeera eddembe lyabwe lye lyatyobolerwamu mbeera yali nzibu nnyo. Ekisooka bali mu parliament mu lukiiko olukulu olw'eggwanga ekiddako engeri gye baatulugunyizibwamu kyali kintu actually ekyenyamiza nnyo ekittiisa nti kisoboka abantu okuyingira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga bakola ebyo ne batulugunya abakiikirira abantu aba bulijjo kubanga wookoona ku muntu akiikirira abantu bonna oba okoonye ku bantu bonna. Mbaka omukono bw'omunyigiriza oba onyigiriza ab'emukono kubanga ye yetaliwo nga lulwe ye akiikirira abantu be be bamutuma
kubanga embeera yonna erina okubeerako amateeka agagifuga oba regulations zonna ezigifuga. Kati abakiise oba abantu ababeeramu eyo embeera baba batambuliramu ago amateeka naye ne gavumenti mu bitongole byayo eba erina okubakuuma. Kubanga embeera yaliwo nze nagirabako nga buli omu ngaffe buli omu omanye ekintu ekikutekinga by surprise. Buli omu yeewuunya. Buli omu neyeewuunya. Ate kati twali tukyewuunya kigenda mu maaso ate ne tulaba nga kiyitiridde bano abayingirawo nga kisuse. Kwegamba kirina bingi ebivaamu oba ebyavaamu ebyokulabirako naye ne kiraga nti eddembe ly'abantu ery'obwebange lisobola okutulugunyizibwa oba okutyoboolebwa okususse. Kisoboka okuyitawo gamba oli n'alityoboola n'ayitawo. Kubanga kati mu mbeera ng'eyo abantu ababeera nga wadde waliwo embeera yonna singa baba tebalina bisi ebikwato ebiyinza okutta. Talina jambiya, talina nkumbi, talina nyondo, talina mundu. Enkwata gy'omukwatamu erina okuba nga nkwata ekuuma ekitiibwa kye ng'omuntu. Notatyoboola ddembe. Embeera munnaffe endowooza ogiraba twongera okusaasira bannaffe abo tusaba tutambulire wamu bannaffe tusaba tutambulire wamu tuleme okubeera ate abeewuunyisa kugamba Kenya etwewuunye, Tanzania etwewuunye, Gambia ngene wali ekitebe kyamwanga Africa eky'eddembe ly'obuntu batwewuunye. Kanso Farida gyagenda report zifulumenga nungi simbi kubanga abo baali babaka. babaka. Naye n'omubbi omubbi abbye woba omukwata oba olina okuuma ekitiibwa kye eky'obuntu ng'ate libbi kubanga muntu kubanga jjukira waliwo kye twayogerako nti awo w'omukwatira tuba tetunakakasa nti mubbi abeera suspect abeera ateeberezebwa. Kwegamba singa omuyisa bubi n'okuyisa obubi kyonna ekintu kyonna ekikwatagana okuyisa omuntu obubi tekikkirizibwa mu mateeka. Ekikwatagana mu kutulugunya n'omutuusaako obulabe n'omutuusaako ebisago kye bayita torture. Bakita torture, inhuman and degrading treatment. Tekikkirizibwa mu mateeka. So ne bw'abanga mubbi gwo omukutta omuteebereza nti mubbi olina okubaako n'engeri gy'omukwatamu. Omukwata nga obulamu bwe obuwa ekitiibwa. Awo we tuli era tugenda kutambulira awo tulabe ddembe ki eririko ekkomo ne tumanya nti waliwo eddembe eririko ekkomo nti lino likoma wano oba lino ng'era kanso bw'atera okutuyisaamu n'atuyisaako mu constitution yaffe buwaayiro b'ennyingo n'azijjayo chapter n'azikusomera n'akuga nti bw'oyita wano obeera otyobodde eddembe ly'ono litambulira wano bw'oti ne bw'oti. Awo nnyini we tuba tutandikira kanso ddembe ki eririko ekkomo? Eddembe lyonna nga bwe tulina wano mu chapter 4 mu nnyingo ey'okuna obuwaayiro bwonna obulimu oba weriba ddembe kubeera omulamu weriba ddembe okwogera weriba ddembe ku ddiini kubeera osinze by'oyagala enzikiriza gy'oyagala weriba ddembe eddembe lyonna libeerako ekkomo. Eddembe liba lisobola okubeera mu ekiseera kiyinza okubeerawo ne baliteekako ekkomo. Ti wano oyiseewo wano oyiseewo wano tosukawo baziyita limitations. Eddembe lyonna lisobola okulimitingibwa ne baliteekako ekkomo. Naye ekkomo eryo lye baliteekako eddembe lyonna lirina okuba nga liri mu mateeka. Omuntu yenna ateekawo ekkomo ku ddembe alina okuyita mu mateeka. Kino okuba nga kiri mu mateeka. Kankuwa ekyokulabirako.
batera nnyo okulowooza nti eryo tebaliteekako nakkomo naye nga tukyalina wano mu Uganda waliko ekkomo eddembe kubeera omulamu right to life eddembe okubeera n'obulamu wano mu Uganda lisobola okubeerako ekkomo singa oba oziza omusango gwa nnagomola kubanga mu mateeka gaffe tukyalinamu kye bayita death penalty okuttisa akalabba kutugibwa akalabba tulinyawo ye kkomo lyokka lye basobola okuteeka ku bulamu bw'omuntu singa oba oziza omusango gwa nnagomola nga watta omuntu basobola okuteeka kalabba sebo obulamu ne babugjawo kati ekkomo litera nnyo okuba mu bintu bwebityo singa oza omusango olina eddembe okubeera nga weetaaya ng'otambula nga bw'oyagala ng'okola emirimu gy'oyagala bagita liberty olina eddembe naye singa okola ekikolobero n'oza omusango basobola okuteeka mu kkomera ne baziyiza okwo okwetala ne bakuteekawo bakukumira awo amateeka gakukoleko nga bwe galagira kwegamba kati olaba nti ekkomo lyonna lye baleeta libeera mu mateeka ate n'ensonga lwakirize libeera mu mateeka kati n'eddembe ddala kati ng'eddembe ly'okubeera nga oyogera nga bw'oyogera nga bw'oyagala eddembe freedom of expression speech okwogera ebikuluma byonna byoyagala kwegamba kwogera abantu bonna bawulire baba obeere n'endowooza yo ogiwa abantu nalyo lisobola okuteekako ekkomo nalyo waliwo we baliteerako ekkomo ti awo oyogedde nnyo singa oba oyogedde oba ebisatiza oba ebina otadde eggwanga mu bunkenke kati naddala kweri eddembe ng'eryo kati ekkomo eriteekebwako liba lirambikirwa bulungi mu mateeka naye nga kiba kiri nti oluusi byoyogedde biyinza okuba nga biyinza okuleeta obuzibu kuma mu bantu omuliro okukola bye batandikoze oba security y'eggwanga n'ogitabangula oba n'obeera nga public health nga obulamu bw'abantu abalala ebyoyogera biteeka mu matigga oba ne bibeera nga byoyogera bikontana n'empisa morals nga byo biri byokka nga bisukka nga bya buswavu kati nga pornography oba ng'ebyo dokita yabulirawa dokita Nyanzi Stella Nyanzi ebiseera ebyo oyo gyali dokita Stella Nyanzi yagaba alinyirira eddembe lye era lumu nayagala nkikubuuzeeko baalirinyirira yayogeranga ebigambo nga yagamba byebyo ebituufu anti kati waliwo abantu bandowooza nnyingi waliwo abantu engeri gye bakozesaamu ennimi yagambanga nti yayogerera mu bitontome ayita mu kitontome omwo naye ng'ekitontome kyatontoma nga Uganda ensi eyina amateeka geetambulirako n'empisa zeyagala zibeere mu bantu nga tebakkiriziganya n'ekyo ekitontome kye engeri gye yasengekangamu ebitontome bye kwegamba ate ne bavaayo ne banyonyola nti lwakino bwe kiti naye of course kati ye eddembe lye ly'okwogera singa aba ayogedde nga takozeseza kiri kye baakonako nti kino ekitontome kikyamu bali baba lirinyiridde yeyo embeera mwe tuli mu ddembe ly'obuntu ery'obwebanga bano be battakabanizi baalyo naye ekkomo lyonna lye bateeka ku ddembe lirina okuba nga lirimu ebyo ebikkirizibwa mu nkola za demokrasiya balina okulaba nga ekkomo lye bagenda okuteeka ku ddembe eryo bayita lirimu demokrasi si kudictatinga kunyigiriza si kunyigiriza ate bye bikkirizibwa omanyi waliwo minimum standards minimum kwegamba ekikkirizibwa n'otasukka ate n'osukkawo mbu lwakuba oyagala eddembe kwegamba woba oganye abantu kwegamba kati ng'okwekalakaasa obaganye n'obawa ensonga
kyekyo kikirizibwa mu demokrasiya oba gwosuseewo tobakkiriza wadde kubanga balina eddembe okwekalakasa mu mirembe mbadde njagala nkisomeko wano nga bwe bakisengeka mu constitution akawaayiro 29 MD kagamba every person shall have the right to freedom to assemble and to demonstrate together with others peacefully and unarmed and to petition. Okiraba lino ddembe lirikiriya olina eddembe okwekalakasa si a demonstration assemblinga kwe kukungana n'oyogera ku nsonga emu kubanga abantu tebafa gekalakasa baba balina ensonga gye baagala ekolebweko oba baagala etuuke ku bekikwatako bagikoleko we baba nga ddembe lyabwe weeriri wano kati nojja gwe n'oliteekako ekkomo nti lwakuba leero mugenda kuyisa bubi abasuubuzi ekyo ne kigwa ate lwakuba leero waliwo kino ate lwakuba leero national security nobeera nga tolina na mulundi n'ogumu gw'obakkirizaako kati awo oba osusse oba oyiseewo kubanga tobakkiriza wadde ate nga okuggusa ensonga yaabwe balina kuyita mu kino ate nakyo nga kikulu kuba gye twalaba ab'okunnassa nga beekalakaasa tebalina amasannyalaze umeme yagabasalako abo baba n'eddembe lyabwe ate nga kikulu singa obagaana olunaku olumu n'ogamba olunaku olwaleero si lulungi waakiribawo olunaku olulala tobakugira bukugizi nti temugeza wabula baweeyo olunaku ennaku z'omwezi bwe ziti muteekeddwa okukola kino tobagaanira ddala oba n'obeera ng'oleeta obusongasonga oba ensonga eyinza okubaayo naye n'obeera ng'oleeta ensonga olinga abeera ng'agamba nti bo ensonga yaabwe si nkulu gweoteekawo zizo ze nkulu ate nga nabo balina eddembe okuyisaawo kye baagala mu kawaayiro ako embeera bwete bweri oli ku lutimbe olw'emirembe Salamu TV programu omukeeze ensonga mu nsonga olunaku olwokubiri tubeera mu ddembe lyaffe ery'obwebange abatakabanizi b'eddembe ery'obwebange aba Human Rights Center Uganda abatuula enaggulu awo ewali ekitebe olwaleero ndine munnamateeka mukyala Farida Kyomuhangi bwe tuli ate nga yakolera ddala research anoonyereza n'akuwa ekintu ekituufu ekiriwo kale tugenda kuba tuwumulamu ne bwe tuva mu kuwumulamu tugenda kwongera okutunuulira ensonga endala nnyingi ddembe ki ddala eririko ekkomo n'oga nti eddembe lino tuliteekeko ekkomo kale awo bwe tuva mu kuwumulamu bwe tugenda okutandikirawo nnyini tulabe buwaayiro buno bwatero tusomeramuko leero tusomedde 20 mmeka 29 emubba 29 emubba kati eri article 9 article 29 clause 2 no sorry article 29 clause 1 D okay clause 1 D leero constitution njagala nnyo obeerenga munnauganda asobola okufuna constitution n'abeera nayo waddembe ddembe lyange okuba nayo constitution ddembe lya munnauganda okubeera ne constitution ssemateeka ddembe lya munnauganda okusomesebwa n'abeera nga ategeera ebirimu ddembe lya munnauganda kubeera nga singa ebeera mu luzungu bagimuteekera mu lulimi lw'ategeera agitegeere okakasa nkikakasa sebo katumulemu katono tukomewo Yes, kulikayo mukuumulamu olutimbe kwokyali lw'emirembe Salamu TV. Programu omukeeze ensonga mu nsonga ey'amakya amalungi agaleero lunaku luno olwokubiri. Abaana beteekateeka ab'ekibiina ekyomusanvu okuba bakola ebibuuzo byabwe. Bakola ebibuuzo bisatu bakolera ennaku 3 lwakuba
abasinga bamanyi bbiri. Briefings lwenaku olusingira ddala obukulu okumanya pepa yo bw'ogiwandikako amannya, okumanya ebigobererwa. Lunaku olwo lukulu nnyo kuba ate luli luba lwa kuteeka mu buteesi kujjuzamu nti wano nteekawo kino na wano kino, naye briefings ogoberera bino na bino. Kale bwetto bwe tuli ndi ne munnamateeka Hajjat Farida Kyomuhangi mu studios ku ddembe ly'obuntu ery'obwebange. Atuula naggulu awo ne bannaffe aba Human Rights Center Uganda, abatakabanizi b'eddembe ery'obwebange. Hajjat, otugende mu kuwummulamu nga tutunidde obuwaayiro nonga nti ne constitution eno omuntu wa ddembe okubeera nayo, era wa ddembe gavumenti wa ddembe lye okugimuvuunulira mu lulimi lw'ategeera. Yes, ebo. Ate naffe nga aba Human Rights Center Uganda twagivunula eno chapter 4 eno ekwatagana ku by'eddembe ly'obuntu ery'obwebange. Yes. Eno chapter number yonna twagivunula ne tugivunula mu nnimi 7. Ennimi 7. Ate tubeera nayo nga tugigabira abantu wenna we tugenda nga tusomesa abantu. Ate ng'ogyeko okubeera nga tubeera nga tugigabira abantu ne ku website yaffe Yes. mu nnimi 7. Ezo ennimi 7 mulimu Oluganda, Olunyankole, Lukiga, Oluteeso, mulimu Oluswayiri, mulimu Olulango, mulimu Olukyoli. Ennimi nga 7 ezitera okwogerwa abantu abangi. Kikuba Oluswayiri lugatta ate bangi nnyo. Oluzungu nalwo Oluganda mweluli, Olunyankole, Lunyolo, Olutoolo zonna mweziri. Kitegeeza constitution na Uganda asobola okugitegeera. Ate buvunaanyizibwa bwa gavumenti ne naffe ng'ebibiina ebitali bya gavumenti tugiyambako kubanga oluusi tesobola kutuukiriza buli kimu oba byonna. Kyova olaba ebibiina ebitali bya gavumenti bijjaawo ate ne gavumenti nebeera nga ebikkiriza okubeerawo kubanga emanyi nti bigiyambako. Ekibanja kiri www.hrcug.org. Si kyekyo? Nja kwongera okukikuwa ekibanja ky'abannaffe aba Human Rights Center Uganda, abatakabaniza eddembe ly'obuntu ery'obwebange. Tuli ku kkomo. Ddembe ki eritaliiko kkomo kwe tuli kwennyini? Kati nga bwe twogedde nti eddembe eddala lyonna gavumenti esobola okuliteekako ekkomo, naye nga ekkomo lyeritaddeko liri mu mateeka n'ensonga emanyibwa ate nga zezo ensonga ezikkirizibwa mu nkola ya demokrasiya. Naye waliwo eddembe lino lyengenda okusomako, tewaliwo kiseera kyonna kye bayinza okuliteekako kkomo mu mbeera zonna. Ddembe ki eryo? Kati eddembe lino liri mu Kawaayiro Anamunya. Article 44. Article 44 yonna eyogera ku ddembe eritaliiko kkomo. Saba nzikirize nti nsome mu lufuutifuuti. Kati Article 44 egamba notwithstanding anything in this constitution there shall be no derogation from the enjoyment of the following rights and freedoms. Esooka, freedom from torture, cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Eddembe lino eritateekebwako kkomo erisooka ly'eddembe kubeera nga omuntu tomutulugunyiza, tomutulugunya mu mbeera yonna, oba mubbi, oba ali mu kkomera, oba muwambe, oba alina kyakoze. Tomuteeka mu bbuutu. Tomutulugunya, tomuyisa mu kintu kyonna ekimalamu ekitiibwa obulamu bwe, ate tomuwa kibonerezo kyonna ekimutulugunya. Nti oba situla amataffaali ago yavule oba bakusibeko ekintu. Bakisoma mbu freedom from torture, cruel, inhuman or degrading treatment or punishment.
eryo ddembe buli muntu alina eddembe obutatulugunyizibwa mu mbeera zonna obutaweebwa ekibonerezo ekimunyigiriza nekimukonako oba nekimutuusaako obulabe kati eddembe eddala eriddako bagita freedom from slavery or servitude eryo ddembe omuntu yenna alina eddembe obutakwatibwanga ng'omuddu oba nakuumibwa mu buddu. Tutera okulaba abakyala basibira omwana mu nju n'amala wiiki tamuwa mmere abanga amutadde mu buddu. Tubiwulira mu nsi eyo gye bagenda banaffe okuba ebyeyo nti babatereka eyo. Kati lino eddembe eriri wano eritaliiko kkomo jjukira nti Uganda eddembe lyeteeka muno mu ssemateeka erigira ddala mu biwandiiko by'amawanga amagatte UN. Etunula mu bitabo mu biwandiiko biri n'ejjamu n'eteeka mu ssemateeka. Okuviira ddala ku kiwandiiko ekyasooka kye bayita Universal Declaration on Human Rights ekyo kyali mu 1948 kyekyasookera ddala nga bwe twaddamu wali kuko mu history y'eddembe ly'abantu ery'obwebange kwegamba omuntu okubeera nga akuumibwa mu buddu n'okubeera ng'ayisibwa ng'omuddu kyekintu ekimu ku bityoboola eddembe ly'omuntu ery'obwebange okutuuka ku ntiko like kigenda ku ntobo ey'okutyoboola ekitiibwa ky'omuntu anyigirizibwa n'abanga aweddeyo obulamu bw'omuntu eddembe ly'omuntu kwegamba kiba kikuweddeko ng'oyisibwa ng'atali muntu. Ate n'ekirala kino kisobola okukolebwa omuntu aba akozeseza eryanyi kubanga ekiseera ekyo aba akusingako kwegamba kirina okuziyiza abantu abalina essente ennyingi bagagga nti asenda abantu ku ttaka tulugunyiza ono oli azimba kalina n'atunuza payipu ewuwa eyiwa amazzi anyingiridde mu ddembe lyange. Kati eddembe eriddako mu Kawaira Namunnya etateekebwako kkomo wadde mu mbeera zonna liri the right to a fair hearing. Ino twakalyogerako juzi. Eddembe okubeera nga bakuwuliriza mu mbuga z'amateeka mu bwenkanya mu kiseera kyonna oba mu nsonga zonna ne bw'oba nga waza gwa nnagomola balina okuwuliriza mu bwenkanya teririiko kkomo. Jjukira fair hearing obeera okuwulirizibwa mu mbuga z'amateeka mu bwenkanya kirimu okubeera nga olina munnamateeka akuwolerezaako olina puliidawo kooti etudde mu lujjudde buli omu alaba ekigenda mu maaso bakulembedde amateeka nga bwe galagira si kusosola oba lwa musango gw'oziza oba ki eyo kooti ebeera ng'erina okuba nga yateebwako mu mateeka si kooti bakuliyetingawo kooti yaabwe eyo nti ebeera manju eyo mu kabirabira baziyita kangaru kooti egamba omuntu yenna ng'aziza omusango naye oguba gwa nnagomola ne guba kulya mu nsi y'olukwe olina okuwulirizibwa n'obeera nga bakuwuliza mu bwenkanya. Kati jjukira wano mukuwuliza nga mu bwenkanya bw'oba oziza omusango gwa nnagomola wadde oli mwavu teweesobola gavumenti erina okuteerako puliida akuwolereze ddembe lyo gavumenti eteekewo puliida emusasule woba totegeera lulimi lwe boogera gavumenti ekuteereko omutafuta akutafutire bye boogera mu kooti kubanga oyinza okuba nga bali mu kooti lulimi lwa kooti luzungu nze nyinza okuba nga ndi mukiga nga toluwulira nga siruwulira weeviiridde eri kabaale lukungiri ozze emisinde kati situula awo ne boogera nga nze sitegeera bye banyonyola babanga abageya balina okunteerako omuntu abeere nga ntafutira bigenda mu maaso. Kati eddala eddembe eritalina kuteekebwako nkomo ekkomo ye right to an order of habeas corpus. The right to an order of habeas corpus. Kati lino eno order waliwo embeera ebaawo oluusi
oluusi omuntu ayinza okuba nga omanyi baamukwata yes naye ng'omunoonyeza poliisi zonna eziriwo tomulaba abuze obanga olina w'osuubira waali naye nga tebakukkiriza kugendayo kati eno oda nkulu nnyo kubanga osaba oyitira mu munnamateeka puliida n'asaba mu kkooti enkulu high court n'asaba bakuleete mu kkooti baleete omubiri gwo produce body dead or alive muleete omuntu wange nga mulamu bwaba mufu oba mufu njagala kumulabako ayitibwe mu mbuga z'amateeka mu butereevu nkiraba jjukira juzi ono mukungu wa FDC Dr. Kiza Besigye babadde bamukumidde Nagalama nga poliisi eganya okumuta nga tebamutute mu kkooti nga bannamateeka bo ne bagamba kati ekisigaddeyo kyokka kye tulina kuteekamu tufune eno oda eno oda tosobola kugiteekako kkomo teriiko kkomo era paka lwe bamuleese mu kkooti ate jjukira bo babadde bamanyi waali oluusi oba tomanyi waali naye ng'omanyi nti abaamutwala bamunona kiro mu bbuutu tetwabamanya naye nga balabika ba security kwegamba eno oda terina kuteekebwako kkomo olaba eddembe lino eri wano eritateekebwako kkomo woba otunulamu omuntu ayinza okulinyirira eryo eddembe ye muntu alina eryanyi teririnyirirwa buli omu nti Farida ovudde eri olinyirira eddembe lino eritaliiko kkomo olina kukozesa lyanyi okukituukako olina okuba nga olina amaanyi nga olina amaanyi ne ssente amaanyi genjogerako power kati bayinza okuba nga yakutuusa ku kino ayinza okuba nga gavumenti kubanga obudde obusinga yeba esinzaayo amaanyi ne ssente n'ebitongole ebiyinza okuyisa mu kino ne bituusa ku kino kati olaba nti lino eddembe eritateekebwako kkomo wadde likuuma ekitiibwa ky'abantu likuuma eddembe ly'obwebange okubeera nga teriteekebwa mu katyabaga abayinza okuba nga baagala kukozesa eryanyi lingi ndabawo abantu ati nga bano bempulira abajulira bamusiba bulamu bwe bwonna n'ajulira lino teribaako kkomo nti ekyo kyawedde tolina kwogera sirika kati omuntu waba nga ajulira ng'omusango gukyagenda mu maaso nga tegunaba kuwulibwako kkooti endala omusango we guba nga guwulizibwako kkooti endala negumaliriza ogwo guba gwaggwa oba gwayisibwa mu mbuga z'amateeka naye singa oba olina omusango gw'oliko gukyatambula guli mu process nga tonaba kuwulira nga oli musanyufu kubanga owulira ng'ofunye obwenkanya osobola okweyongerayo mu kkooti eddako neddako okuggyako ng'omusango guluddewo nnyo kati ng'ogwa criminal nga gususe emyaka nga 2 oba kati waliwo ogwo guba gususe nga n'okunganya obujulizi olabika bwaggwayo tebakyalina nawalabo babujja naye nga kiruddewo nnyo naye wekiba tekiruddewo nnyo osobola okugendayo n'ofuna obwenkanya constitution ku kibanja ky'abannaffe bano ogisangako n'ogisoma mu lulimi lwo lwonna lw'oyagala ku www.hrcug.org ojja kuba ogifuna bulungi nnyo omanye nti ntegeera kati wano eddembe lino lye tulabye okutali kkomo oba okutagenda kkomo bannayuganda tuligoberedde oba tulimanyi abalityobola oba abalirinyirira bamanyi nti eddembe lino teririiko kkomo omuntu waddembe okukola kyonna kyayagala lino eddembe lyetwogerako eritaliiko kkomo era munnayuganda
libadde lityoboolebwa kubanga lino erisooka obutatulugunyizibwa oba okuyisibwa okufuna ekibonerezo ekikakali ekyamaanyi ekikutuusaako obulabe tocha degrading and inhuman treatment libadde lityoboolebwa kubanga alipoota ziraga nti mu Uganda abantu beeyongera okubeera nga batulugunyizibwa. Ate Uganda yayisa etteeka ery'okubeera nga tewali kutulugunya muntu oba musibe. Omanyi waliwo emirundi egimu gye babadde batera nnyo okutulugunya abantu nga balinga abalaga nti kino kikirizibwa naddala nga ozza omusango nga bagezaako okujjako obujulizi nga bayinza okukikozesa ne bakutulugunya oveemu obujulizi. Kibadde kikolebwa kyali kikolebwa nga bagezaako okulaga nti kikirizibwa naye etteeka Prevention and Prohibition of Torture Act yakigirako ddala tekikirizibwa mu Uganda nti bw'oba onanzijjako obujulizi olina kunzijjako kutu n'onyiga ne bakukuba akagalo oyogere. Ekyo tekikirizibwa wadde ate nga ne bwe bakikukola n'ogamba nti bakinkoze ndyoke njogere kino oba obujulizi buba tebukola mu kkooti buba tebukola naye eddembe lino tubadde tulaba nga litulugunyizibwa kati n'eddembe ly'okubeera nga owulizibwa mu bwenkanya nalyo olaba wakyaliwo enjogera egamba nti omwavu tasinga musango kwegamba obwo obuntu bukyalimu bukyabulamu naye oba mwavu oba mugagga oba muddugavu oba muwanvu oba ani oba olina okuwulizibwa mu bwenkanya. Amiina. Obaka obusembayo tusibule eri Munnayuganda bwe bali nnyo balire ddala okubawa enteekateeka eno eddembe eritaliiko kkomo. Munnayuganda badde atulaba olwaleero nkutumidde kubanga amanyi babeera bakulaba mwena mbatumidde mwebale kubeera nga mwekumidde ku lutimba olw'emirembe. Mbakubiriza nnyo okwagala okumanya kubanga okwagala okumanya lino eddembe wotandikira n'olyoka otegeera nti luli balinyirira eddembe lya gundi kati naye wooba olitegedde beera nga naawe omanyi nti buvunaanyizibwa bwo okukuuma eddembe naawe osobola okufuuka omulwanirizi w'eddembe ly'abantu. Be bannaffe aba Human Rights Center Uganda katusuubire nti eGambia Munnayuganda sabiiti ejja asuubire ekipya kyogenda omujjira eyo nja kujja kunnyumizaako ku byenda byeyo n'ebyenjogeddeyo ne bye tuliko kubanga ddembe lyo tolivaako osigala ng'olwanirira eddembe mu mbeera yonna. Tanza nnyo teyanzeege bali nnyo balire ddala. Amiina. Nze Ibrahim Ali Ajati Farida Kyomuhangi bw'atyo babadde olunaku olwaleero kwagaliza olunaku olulungi olwokubiri luno ogenda okola emirimu olabe nga at least onoonya ekigulira magala eddiba akumaata 10 mpeera beera bulungi. Assalamu alaikum.